Week away, mu program yo emikolo n'embaga munnange twasobola okubeera nga tukutuusaako omwami n'omukyala babivugire nga bajaguza emyaka 25 mu bufumbo. Mu bintu anyumya nabo basobola otubuulira ekibakuumye bonna myaka 25. Ekitukuumye ennyo nga tuli wamu kwagalana na mazima. Teri alimba munne. Kati ye bwafuna sente aleeta n'aziteeka awo nakugamba kati zino tutandika zipulaningira. Ate era tetusobola okubeera mukwano nga tekutuusaako embaga y'omukyala gwe bayita Stacia Farida Mayanja ng'asalawo n'agenda n'ow'emmamba Abasi Mubiru. Yatukakasa ensonga lwaki yasalawo n'agenda n'omwami Abasi Mubiru. Kyesiri erabira ku mwami Abasi. Yes. Bye ebigambo ebyamufubutukamu. Ekiki? Ng'abiŋŋamba. Nga tebabiŋŋamba nga ku. Emyaka 10 ngamfulowinga mwana muwala ono. Nyamikigamo nimido kyatula. Omwana ono yajja na bibi. Webale nnyo mukwano kubeera nga walaba programu eyo. Paula nkugamba nti osiibi otya Sunday tamuletya. Mukama webale kubeera mukwano nga kumye ng'okyali mulamu. Munnange gwafiiriddwa tusaba mukama akugumye ate munnange nawe ebintu ebibanga bitambula bulungi tolina kwewaana. Olina kumwebaza bwebaza. Kale no munnange nange mukama nkumye era nange mwebaza nnyo. Munnange nkugamba nti bampita Sharita mutaawe. Jukira nti tubeera obulwa Sunday esawa zibeera 11 ne tugendera ddala paka sawa emu Sako program jibaita emikolo n'embaga obulo okubeera uko program eno ebeerawo lwansonga tulina basipa wabula mukwano nga nkugamba nti olwaleero tugenda kuba nga tukutuusaako embaga y'omukyala gwe bayita Kathy Nantume ng'agenda n'omwami we Sendagile Robert naye nga munaye tugenda kuba nga tusookera mukwanjula era ng'okwanjula kuno tugenda kusookera Matugga Kigogwa mu maka g'omukadde Galabuzi Ronald ayina bawala be abalina natural beauty naye ate Kathy nakandibambi ye yasukka ku banne ye mwavu mweru ate ayina enviri zonna nga za nacho era ne style ze obwedda ziri nacho Langi ya decoration balonze orange ne gold langi ezimanyiddwa ennyo mu kukyamula wamu n'okukyusa endabika y'ekifo Kathy omukolo gwe yaguwadde obudde bw'olaba enteekateeka eri mu lujja eraga ye w'alina okufukamira ate nga bwe tudda ku ludda lw'omugole omwami ye yamuteereddewo ensiisira eye ey'enjawulo omugole omwami bw'anaabeera ajjiddwayo ssenga w'anaatuula ne best man we kino n'agamba yakikoze okwongera okulaga nti omwami we ddala wa kitiibwa era wa njawulo ku balala abamuwerekeddeko naye omwami yawe Kavuma Michael bwe yabizidde n'agamba lwaki sigenda n'omuntu alina natural beauty bwe gamba nga talina kusooka kwempiipi ng'okulabika nti mulungi okitegeera yabiziddemu Kathy bannange yabawadde ekiyitibwa ebintu naye kyasinze okunsanyusa nti buli yazze ku mukolo yavuddeyo n'akaveera anti batugamba bule tunyuka tuddeyo n'akaveera bano olwavudde ku mukolo gw'okwanjula bazeeyo n'akaveera nga mu kaveera mulimu sukaali omunnyo sabuuni mugaati mata Michael ne Kathy mwakikoze kankutale ku mukolo gwabwe tovaawo nkwagala nnyo
tata bageni dala enyambala kitwambadde kibambadde tata batu kopete dala ne chi batu singa ko simairo wanji iye tata anino baba batu singa simairo iye niranze cho mugaga chenina mu mbuga iye zengalo zinizaniriza kitange musajja wa kabaka nga yenze uyo sebo uyo mumuwengalo mugombo Musajja wa kabaka nkulembedde bazzukulu ba Mutesasira okuva e Butesasira ye mbalese mu mbuga yonga tuline ensonga empabe etulese lira nachenjagala okugamba ekyabaganda ye kubanga jajja fefe mukala atugamba otyo eriye waffe kambu kumuchagwe ye ntiendagirize egwana babi sonno mukulu ulira bino ye tetuze feka ye tuze no mutaka w'emisindi enna mutwe ye Tuze no mutaka nkata. Ye. Olw'okubanga tuline ensonga enkumbire tulese mu mbuga yo. Ye. Tubadde tuyina okujjanga kyujiwembedde. Nenda kangawo. Ye. Kubanga njagadde okutegeeza. Otyo. Abasajja abakulu ng'oyo omutaka. Ye. Ne mutaka munne nkata. Ye. Abo balina kubeera eno ne tubaaniriza bulungi. Mukulu gw'ono bajja gwe tunaalimisa katugwe mu ddemeeza. Jawukana nyo ni jababu. Hey. Ila lelolo nchitegetenti okutambula kulaba okuda kunyumia. Atia. Kumanga lelolo endabia kubodi, bodi nye sivet balance. Si sivet balance. Bola babo. Hey. Ichocho na chitiwa. Habange tuchiwe ngale chitiwa. Banange wachitiza mwe. Ye. Kumanga sila banga ya agendo kuchia boru wa lelo. Hey, okyo. Okulabe njo veye kanzu. Hey. Nge watuli de wansopa we chitiwa. Kakasa. Kwa mkubuli leze mpisa zisangi wa mshika chanjo vuchoka. Amine nene. Kaba maroba nilizako. Bakulu banange mubuze kubagenyi. Kaiso baba sebo. Kale banyabo. Erade basebo. Erade banyabo. Mukikama kuwa sebo. Bambi gega tukulise kuba fenda kuyatuzimba kaka yumba tutambula. Abakulu mubawe ngalo zaabwe. Kaiso baba banyabo. Kale banyabo. Mukikama kuwa. Kaiso
Aita mwangu gali kuno. Soko linde, soko linde. Mwanyo kowoli wali munkona yo. Owachira galoyo. Soko mumpere. Njagala mumulabe entula jatudde. Mumuwenga lezo amanyi mwe. Fabari eno batugambye ntuzo. Uya ya wama mwakoloko kanze mkuwenga lezo watu. Uyu wakisakati. Kubanga ngezo kulaba. Yesebo. Gateke denti wano wakuru banangi. Ye. Ya wakuru banangi. Ye. Umanyika mkuburi la Baganda. Yesebo. Ukuru wakuti wakala miaka na kilo. Mkuwatireka. Banei bakuru banafe babe bukira mwabawenga. Zosa wei.